Ssaawa zigenze okubeera 3 ez'okumakya ng'abeegwanyiza okwesogga olukiiko lw'eggwanga olukulu beetadde edda mu ddene okutandika okuwenja akalulu. Mu divizoni ey'e Kawempe mu Kampala, Farida Nambi akwatidde nrm bendera ku ky'obubaka bwa Kawempe North. Kakuyege we amutandikidde Wambogo ng'agenda atambula nju ku nju ng'awenja obuwagizi. Ono abadde awerekeddwako abawagizi be bakira buli nju kw'atuuka ng'akonkona olwo nno baasangamu ng'abasaba akalulu. Agamba nti ekimukozesezza kino kuwulira bizibu by'abantu afune w'atandikira ng'agenze mu Palamenti. Ntandise mbakonkona. Ekisookera ddala njagala okuwuliriza ebirowoozo eby'abantu, njagala okubalabako nabo bandabeko. Ne mu divizoni ey'e Nakawa mu Nakawa East, bannakibiina ki fdc enkoko baagikutte mumwa okutandika okuyigga obuwagizi. Eky'enjawulo bano basazeewo okwegatta okuviira ddala ku mubaka okutuuka ku kkansala era kakuyege waabwe ow'awamu bamutandikidde mu kitundu kya Katoogo nga bakulembeddwamu Moses Okwera akwatidde fdc bendera ku ky'omubaka wa Kawempe East. Bavudde nju ku nju n'ekigendererwa eky'okusooka okulambula ekitundu kye bagenda okukulembera embeera mwe kiri. Abantu ba Nakawa, abantu ba ggwanga lyonna muwagire ekisumuluzo. Ffe tuli ba nkulaakulana, tugenda kukola, tetugenda kudduka, tetugenda kudduka, tugenda kubeerawo. Bakansala tugenda bakumakuma babeerewo, meeya tugenda mukumakuma abeerewo, Lord Mayor tugenda mukama abeerewo. Mu divizoni ya Kampala Central, Abraham Luzzi eyeesimbyewo ku ky'omubaka w'ekitundu kino ye alangiridde nga bw'atagenda kukuba wadde olukungaana wabula kakuyege we waakumutambuliza ku mitimbagano obutamala budde bwa bantu mbu bazze okumulaba. Kye kiseera Uganda n'ensi yonna okutandika okukozesa emitimbagano okulaba nti tutambuza obubaka obw'enjawulo ne gavumenti naddala n'akakiiko k'ebyokulonda n'enkola za gavumenti zonna. Enkola ey'okutaayaaya mu kibuga n'okwetooloola eggwanga erina ebizibu bingi nnyo. Ono ayisirizzaamu abawagizi be manifesito ye ng'ebimu ku by'atunuulidde kye ky'okuwa Kampala eddala ery'oku mwanjo okusobola okufuna ssente ezeetengeredde okuviira ddala mu Palamenti okusobola okukola emirimu gy'ekibuga. Ngenda kukonvisinga babaka bannange ne sipiika n'abalala nga tukakasa nti kye kiseera ebyaddala Uganda eweebwe, Kampala eweebwe special status ne mu budget allocation mu vote eweebwe ssente ez'enjawulo okukola ku nguudo, emikwesese gino gyonna emyala ogidevelopinga okuyita ba partners omuli abo nga ba Ham and the likes of other private investors okulaba nti Kampala eno eweebwa ssente ezimala, twongere okutereeza traffic, tuteekemu bu tram oba bu train obutonotono n'ekirala tugamba twaga tugaziye ku makubo. Ate mu divizoni ey'e Makindye Paddy Tenywa eyeesimbyewo ku bwannamunigina ku kifo ky'omubaka wa Makindye East asoose kusisinkana bantu be abagenda okumuyambako okuwenja akalulu n'abasomera manifesito kw'agenda okutambulira. Agamba nti ensonga enkulu emuleese kutereeza byasoba mu nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo n'okukola ennongoosereza mu ngeri ebyenjigiriza mu ggwanga gye bitambuzibwamu. Schools overcheat, zicheatinga abazadde. Nosasula emiliyoni emu n'ekitundu mu term 1, nosasula emiliyoni emu n'ekitundu mu term 2, nosasula emiliyoni emu n'ekitundu mu term 3, naye nga ebbanga omwana gy'abeera ku ssomero teryenkanankana. Either bakendeeze oba tudde ku semester basis. Ate bo bannakibiina ki nup kakuyege waabwe bamutandise mu ngeri ya njawulo. Bano buli omu atandikidde mu divizoni gy'asibuka ng'akuyega yogaayoga e Katwe ku kisaawe mu divizoni ey'e Makindye gye bakubidde olukungaana olw'awamu. Enteekateeka eno ebadde ewomeddwamu omutwe eyeesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Makindye West, Zahara Luyirika. Abanyigirizwa bonna abali wano abaagala amalwaliro amalungi, ffenna tukimanyi nti Makindye Division, Makindye West erimu eddwaliro limu ate nga ya Referral Hospital. Eyo Kiruddu gye ntegeeza, naye nga eddwaliro lino erya Kiruddu ensi yonna eya Uganda awo weegenda. Mu beetabye mu lukungaana luno mwe mubadde Joel Ssenyonyi owa Nakawa West, Louis Lubongoya eyeegwanyiza ekya Kampala Central, Shamim Malende eyeegwanyiza eky'omubaka omukyala owa Kampala, Erias Nalukoola ayagala ekya Kawempe North, Eugenia Nassolo ayagala ekya Lubaga South, Ronald Balimwezo eyeegwanyiza eky'obwa Lord Mayor n'abalala. Bano buli omu abadde awera nkolokooto nga bw'agenda okuweereza Bannakampala obulungi. Umbrella yagenda okumakinga sure tulina eddagala mu malwaliro. Umbrella yagenda okumakinga sure nti abayiiya b'e Katwe, abayiiya b'e Katwe kyemuli, abaana b'e Katwe, eggwanga lyonna likimanyi bulungi nti mwe abasinga okuyiiya. Naye gavumenti ya Museveni tebayambye. Kasasiro saagala temugenda kuddamu musasulira sente weziri bazitwala nezibulira eyo. Mu kwogera kwabwe eri abalonzi ekire ky'enkuba gye kivudde teri ategedde wabula tekibalobedde kugenda mu maaso anti n'abawagizi bennyini babadde bamaliridde okubawuliriza bonna be balemedde mu kire ky'enkuba kino. Bano basazeewo okukolaganira awamu era buli abadde abaka akazindaalo ng'asooka kuyegera munne. Ekya Zahara kiri kitya? Ekya Basiko kiri kitya? Ekya Kawuye kiri kitya? Ekya Mulenyama kiri kitya? Banalukola Elias kola ki? Gw'olaba yenna ow'amanvuuli kola ki? Kampeyini zino ezitandise olwaleero zakukomekkerezebwa nga 12 January w'omwaka ogujja olwo nno akalulu ka bonna kakubwe nga 15 omwezi gwe gumu. Prisca Namulema agaffe eyo ku Spark TV. Nakotinga nakka tolopakati ne musaako.